kati atulaba aliko ETV tuline jingo show tutudde wano mu ntebeze eza leather tuwayawaya muko naye atubulira olugendo lwe industry wajitambudde ne wajituse jingo show wasomera nze nasomera mu masomero mangi nyo agenja ulo primary wajitandikira nasomera ku somero bali itanga ABC ABC kindergarten ABC yali yali kusoya yali kuleke pugabe yo kakati nengenda kusomero lebayita Moran Paul Kansanga nemba nenzira kugaba demonstration school nenzira gaba sebugwao nasomera ko ne masaka yo mukyalo bayita ekiwomya olwembera nge gani school fees zala bikapo nenzira mukyale yo nentandika okubera nga nsenya ne kunkwe yo ngantu nenkuba kuzibuloka twakola emirimu mingi abantu abamu bayinza okulabira ne baloza obula mutandikidde wano obula mutubutandikidde wala ati primary yo primary 7 wajitulira najitulira kiwomya masake yo najitulira ye kakati najitira mu second grade nenvayo nenzira mu second row wano sebugwawo gabali twazimba ne somere lyo lili yao kuleke punga bora ba auto fusion bora laba usomere lili yao we nasomera otherwise nze banza la gaba gaba kakati omaze oze ku senior jisomedde mu kibuga bajitani sebugwawo ani gaba sebugwawo Saint Denis kakati wamalira senior 4 najimaliriza kakati bomala senior 4 weyongerayo oba kakati sento lozali zinkubyampi nengamba lwakisingira emirimu zene nenonyeza nenemo kubera bana bavubuka bakuba emisota ku kyalo maya bavubuka banyoma emirimu nenze gola bana tunanga fruits mu kibugo omuwangera nenze supply nga mu arcade sezenja ulo in fact walono no musajja bamuita njala ali ku MBS one yali mukama wanga abuka we njala na batu walanga fruit salads kwano kati zene mukwano gwange mukyala ali awali Dubai yangu ya free gym nalinga ku gym mba jita body flex gym in fact nono ono bamuita Eddie Mutwe Mutwe alinga tukole ebyuma awo natanda bakugejja nyola bakati yamira mu ebikeri ebigundi babita bi supplements nagejja mistegera nenga mukwano gwange simwina ko nebu zibu bali awo bakati nze ono so nyo kudda ye yo sagala nyo bintu bya mivuyo vuyo sibisobola tudde ku mulamu omulale kitu kite kakati ovuddawo otandise okola okoze emirimu mingi yo supply nze bibala music yo muyingira otya music kakati rosa nombuza kucho music kakati ebisele bena li supplying ale wakasukira mu studios nakati ngamendo nene ngamba ipa na basajja anga mwana ngambule ebidongo nga mpula njalo kuyingira mu music nga ndabayo baragadi ebisele ba Steve Jean nga bakabi nnyo ba Lord Sebatao mukuru nga bali mukuba bidonga awo nebye egombe ebintu ebyo kati ntandika nta music ndo okulaba General Megadi ne Metro mukuru nebisele bale takayimba mukuru teri yo mwenge bichi bichi kati ebisele ebyo nalina omugaga gona ni supply nga fruits ndoze yali kyenda mu mwenda tuyingira nkumi bbiri awo nga sinaba kutandika kuyimba naye nga bye egomba kati awo wali omusajja gona nga supply nga fruits salads naye nga yabeeranga German nga musajja muddugavu naye ng'alina abazungu kati nze ebiseera bwe balina mashini esala CDs mu kibuga kyonna kyonna mu Uganda nga yagirina kati yali yankwasa obuvunaanyizibwa obw'okutambuliranga ku CDs muni nga nensalira abayimbi CD nga nze muleetera ssente kati awo nakolera omukwano ne General Megadi ne Metro Nkuru ne babeera bakwano bange in fact ne Bobi Wine ebiseera bwe bayimba oluyimba ne Master Parrot simanyi namuleme azze okuntaasa biki biki kati nga abasajja bano mwana nga bakikuba naye nga neegomba stayiro zaabwe ebisele bwe Bobi Wine nga ngera wo mayani na ka French card kata nakola kagoma aha kata nakola kagoma uya kolera kagoma twali ne ba Mushi wano badi ba Mr. Mushi abu juzi wano ba striker ayo na life wanji sema ayo na nganja life yo ko deviate deviate mayi musini bulabo mona bona ye deviate yao deviate kati goji manya ok cineplex sina flexing oluba ko deviate sina flexing aha bakusambuza bigere muziki tukutambula aho hala ba mbandi aho zeta Jose Chameleone ava Nairobi ina chipichi aya na fetula bachi echo Sajja abakubengwa maya mama miye ha. Kabila nuna vude wala kufuta vude wala nenga kusimba muziki nga wa mtawana nyo. Era si musajja mwangu aza wazi musajja muyimbi mulungi nyo. Mwa respect ye nga musajja ayimbi de gwanga. So oyingira music. Kusomoze bwaki ko kuwafuna like ngo muyimbi atandika. Like ebisere ebyo ndoza radio nazo zali ntono radio ezaliwo zali ntono nnyo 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 waliwo Simba CBS biti ndoza yali tenaba waliwo capital waliwo ne capital yes ne sanyo kubandoza
In fact, ne beat te yali beat kuba Halima na Makula. Yali nga Capital. Ha, no beat waliwo erinya kuba Halima yagitandika ne mutabanyu bali bajita ekigunda. Oba ekigunda cha Kampala. They rebranded nga bamaze kigunda. Halima na Makula. So how did you start out like kusomoza bachi kuwafuna mu kiseera ekyo? Okusomoza bako nafuna nti okubera nga music wange nali sina ba muntambuliza. Nga nze nina okutomera buli wamu. Nga ne bonyonyolo mu ntabite girabi oliko agamba oyimuyimbi ate nga bo bamanyi ba Shanks DVD barasta robe ebiseera ebyo muganda nga okwogera nti nzina yala kuyimba nga kizibu ne otherwise najja nga nkiremerako bulemezi omanyi buli olemera ku kintu omala n'okipiikingamu najja nnemera ku sikwe kuboko basajja awo ku CBS ne bangamba jingo shoyimba bulungi lwaki tokola buti ne buti ne bampa amagezi era lwaki kuba bwenti siddanga mabega kaawo lwakuba ebiro ebyo ancyankalanyamu kuyimba kwange kwali kubeera mu ntalo ne Bobi Wine. Zali ntalo kubaba basajja si bangu nnyo balina emivuyo mingi nnyo. Omanyi abantu abamu tebamanyi. Mubeereyo ne mugamba ne mugira ne temumanyi. Osobola obeera awo n'olaba omuntu ng'aseka naye nga taseka. Ffe tuba tumanyi abamu babamanyi. Agwe mu ndowooza yo ekimu kukireetera abayimbi olumu music okugaana olumu okubalema. Abayimbi abasinga naddala abato bakkiriza oba balina okukkiriza nti okufuuka wa kabi. Olina okunywa ku njaga. Gwe njaga wali oginyweddeko? Kakati nze kankunyonyole muganda wange, nze nga sikulimbye. Enjaga eyo nabeeranga n'abavubuka nga baginywa. Ng'era omutima gungamba banyweko. Naye ng'ate ngenda okuwulira mbu esuula eddalu. Kati bwe nabeeranga nabo ne nkola ka passive smoking, ngenda okulaba nga ndya nnyo. Naye nga nze sisika. Naye nga nnywamu kabbiya. Kabbiya kona kati nkanywa. Kabia nkanywa temuyinga bannanga abaliyo ko kampomera kubako tebakakwatira naye ate njaga bagikwatira kubanga oba okoze omusango okunywa njaga tekitegeeza kuyimba just eri ebeera habit okitegeera okuyimba obeera talented ng'omanyi okuyimba okitegeera naye tekitegeeza nti n'oba oyimbye oyina kusobola kunywa njaga okiwulira so wekito wekiri okay atulaba yonna gy'osinziira. Tuline jingo show. Tuli wano mu makage tuwayawaya mukona ye atunyumiza olugendo lwe olwa music kikyaliko kati. Atulaze kyatuseeko ebbanga lyabadde abuze. Atulaze amaka kalina eri wano atugambye erimu ebisenge 13. Eddiiro tulirabye eddene era tuli wano tuwayawaya mukona ye. Jingo show. Kakati tuli mu 2019. 2019. Jingo show alina kachi. Wabale kumbuza mwana mama ekibuuzo ekyo. Essaawa zino naleese oluyimba olupya lugamba obwavu bubi. Nti n'obulwadde bukuta tonna tuusa guba obwavu bugende. Mukyala omulungi ng'oli mwavu abagagga bamukutwalako. Obwavu bubi bubi bwe bulinnye bugende. Bulinnyirire obwavu bulinnyirire. Mwana fuko kamera tamaye ndi bubi blaze. Atenga nawe era zono nyama mwana fimbi. Bulinyirira lwe rwimbo luli kumuna makati sawa zino matuga abantu. Sagala webu ze bulinyirira kitegeza ki bulinyirira kitegeza okukola. Obutalera ngalo. Obutabera mu lugambo. Okuva mu byobufuzi. Oluyimba lwange lune ebintu bingi bifigeza. Kitegeza kola nonya sente va mu lugambo va mu bigambo va mu tulo. Obwavu bubi kuba buluma n'obulwadde bukutata nakola ki? Tonatuusa. Ne mukyala omulungi bamukutwala kongo oli muki mwavu. Ate n'omwana wo newo bozadde ate banne baiza wabazaala abaana bangi munasonyiwa. Bino bye mwawoza nga simanyi buli mwana ajja n'omukisa gw'emirembe gikyuka. Muzaala abaana be musobola baganda bange. Si bino bya kuzaala mu abaana bangi tugeze kati wano ndi mukwokya lukoko lwange. Ate ne omwana wa neiba olw'okuba tebafumbye mukene. Si mukene si mubi. Naye ate olw'okuba mukene kuliko mukene jjukira mukene akaawa. Oseeko ne mwoga akaawa. Bawuli olukokene wange nga lunyooka ogenda olaba ng'omwana wala mpa ekikomero olaba bwe mukwatirayo aida ndiso ndale kyentegeeza obugagga bunyuma bannange twegombe ku bugagga twanirize obugagga mbulamu waffe twegombe ku bagagga twegombe nnyo ku bantu abatusinga tuleme kunyiiga bunyiizi olw'okuba muntu alaze ekintu onyiige ogaba omusajja yeewaana si kwewaana naye ng'okukola kirungi nnyo kuba ne bayibuli ekyogerako egamba nti ataakola etaalyenga ne bayibuli ekyogera nti obwavu mbusindikira omuliro. Nze obwavu jingo sho nakati nkyali nnyirira obwavu otherwise nsula n'abayimbi bannanga akalowooza abayimbi ababeera mu masappe simanyi okubeera mu bya mmotoka za bbeeyi mugirabe yange bagita challenger Mitsubishi GDI nagigula dde emyaka nga 8 million yaga
ataano. Naye omwana mama emmotoka ezolaba. Boba toyina mutoke toyinza jivuga sebo. Maintenance ya esimu yangu. Enywa enywa. Naye kakuguna omulembe. Mukama Katonda nyami sodo bikola kyo biguruba. Nakati nchano nya senti. Necho ino mmanya. Nti at least ndi yadde yadde ko ngomo byo mweru Geoffrey Lutaya mugane chi yayimba. Ndi ali yadde yadde ko ngomo byo mweru musajja gamba. Bale tumeka banyo. Netukole tuve mu lugambo abanaye banamuka banange mbasula akalozo mubera nnyo mu lugambo n'abayimbi banange abatazimba ku mayumba mu jemba kuzama taka nina mataka abaganda bange njabasalirako walone nyumba eri wali banaye abayimbi bagoba mu mayumba nayo ku nyumba ze abana fando jimayiri wali kuona goba balokole kalina nayo eri wali abagalo kubera abayimbi ababulidwa je basula nakulidwa bani atalina je asula Nanti omayika tibali ya nyose ni babela nyeyo masapene Bela kani bada mkwana haba kazi wakazi wane babaleke waka Baba gulila chakuli ya baderi kuwana walala Si chirunji kutona ene familia yange Abe waka haba kazi wafetu wafenga kwa nyoko Mamu nye batu vile ya unyoka nize mchala wangu Toso lakusa angena kukulia ba yae bia Bampane wane nchanzi buemu Badaliko gaya wedemu Mala kukula nkoko Nemba gulilo mchere waka bana nebali ya kugambala batele zaabe waka Lendo kanengena masape Emoto keze bei Nzaga na esa wazi nusize njagara. Kakati, abayimbi, kakati experience yu oyimbi, okuyimba oyimbi demiaka. Kakati, tuinzo gamba anti, industry jirudemu. Kubabu, gamba anti, nkumi bili bugu mungu banga wa watandika. Ndoza, revolution ya music we atandikira. Music azachu, kila kubayimbi, ababa deo, kubwa mbili gumu. Abasajja banja ba transforms industry. Naye akati bw'otunuulira mu gwe nga bw'okiraba kuba kati gigenda wera myaka abiri katugambe nga industry eno ogiraba jingo show ine myaka emeka kati abatulaba abatuuliriza ine myaka kati genda kuwera 38 siri mwana muto ne musajja mukuru za industry wajikera industry najikera kuba natukuba oluyimba lwa federal mishere bwe naine myaka 16 ngira bagaye musajja mukuru bwe aluyimbe nali yanga nenga obwongo still busaza nnyo Ebwongo maishi ndu kuba nobwongo kintu kikulu nnyo. Bila mubere ne bugaya gwamu amayi mwogera nnyo. Namwe mutulage. Amayi mubere ne mutuberako ne mutulirako obunyama bananga abantu mwogera. Ne nabakubye oluyimba lw'obwavu. Obwavu mubulinyirire muve mutulo omwe bakanyo. Gwokimayi bulungi omusajja nze naye mukwano gwange muzungu. Esawa zinali South Africa. Omusajja oyo enkuba lumu yali etonyanga ino kulinya nyonyi sawa bbiri. Namugamba muganda wange my friend watch to sasa kulina nkuba yangamba no I have to make it man abasajja abazungu bamanche bayita time is money abasajja abazungu abantu itakola chintu echi tebemola mu time ne wano olugiranga bamugamba wayo budde bugenze nga yenyolera mu buli nga yenyola nga yechusa olugiramba atenjale nnuma mate nasanze duka bali sibye kakati ebanga lyomaze mu music musically mu sente Musically musende na dalango savinga. Musically musende. Music is a business man. Ne waliwo abayimbi onansonyiwa abamu bakyalibanga abamu si bakyalibanga bayimbidde emyaka ninga tayinza kulaga wuwe nti egano maka gange wabula tumanyi gye babeera gye bapangisa tusiiba tugendayo ninga babadde mu industry kuba Eriyo n'abavubuka abakajja mu industry myaka ebiri esatu ng'olaba alina kyakoze lwaki golowooza lwaki abayimbi abamu tugambe si bamalirivu sente tebazifuna ate nga nsubira buli muyimbi yali akoze ku hit yali afunye kasente lwaki abayimbi abamu tebakulaakulana sente omanyi ebintu tuli banjawulo nyumu abayimbi baba bangi ne tuba banjawulo Wali yaba yimbi ni wabayo nabogezi benyimba. Kale muvamu nabogezi nesi tu nerofuna umukisa. Abatontomi. Abatontomi. Olina ayogera bogezi chikamu nechikuata. Ogunaguwa umukisa na abela nagu. Nafuna sente. Nechikuru okusavinga. Chena kugamendi okusavinga chintu chikuru nyombula mungu. Budu wabela ngo savinga. Tugeze katinze lulina furumi yanga milioni atano ku music. Tugeze nga ze nyingiza. Katipu ngamati ate milioni atano nzize yungu music. Omainti mbasi bala. Kwa wengu kwata milioni ya tano nenzi funu wa mwezi. Tugeze jingo shef sele na mtuna. Nyingi zobu kade chikumi chinana. Tugeze obu kade chinana chikumi wa mwezi. Kati mamasa ulofune zo sende saving a sende. Atene nenzi zaimu mwezi kichite kizambasi manyu kusaving. Kubala. Nekati buluwe nalaba anga o mwezi kukuwa. Omayu msaji ya nzimbi se nyumbe nune muganda. Wakupamba desi na kuzimbi se nyumbe. O msaji wangu ba mwita Bobby Wayne. Yangamba muganda wangu jingo show.
yagamba musajja wamuita Joseph ati seguyo wangu manyo wangu kia mamanyi ebisera ebyo nali nechanga waluwa chivu chena nali nkoze dance friend na tete ni walu tayo ebisera ebyo ngabo manyo wabubu kani ya ina open roof yange ya ono gundi ba Julian ya jingu za hamo niloku wako ya open roof na njijamu Amerika ebisera ebyo nga nechanga wangena nechanga nubu sente bu nubiachi yae tuka suka nebamu kani yungo maindi jingu shia kwa tamu kutonka ya bagamba jingu shaba ina muku sente asura wako omusajja yankuba akagambo era mwagala ke kintu eki yanchallenge nga challenge ye challenge ya Bobby Wine ye nyumbe sikatugambe nti Bobby Wine ni wankubadde waliwe embeera mwewala na mukone ya kuinspiringa ya inspiringa nnyo okola okola era yanjereganya te bagamba okugoba ya kuwama ki era buli wembeera onengamba ekisajja kyanjereganya mukana ekisajja kyanzija mu bupangisha kyanzija mu muzigo musajja waliwe ebase yakuzuka ebase yanzuku sananjereganya anjeregera banange temuti yanga bantu babajeregana babavuma aye babajerege buliwe bakujerega osobola okukola ate buli akujerega tomuti yanga chengamba tomuchawanga okay we wayimbira abayimbi bali batunda album watunda ku album natunda album yange najitunda obukadde musatu nejiguza rusini kekala kabozi kana kunyumiza nenjimuguza bwe nali mwe ubaka nyo misere bwe nali sina musente nga omanyi nga mwe ubako nyo nangamba nemu bubuka gonta wanya nyukwata sidiyo jitwala tenga ali ampadde dakadde kasente chenda kona nenziruka na yobu kutelevu, nenziruka wa Dick Production, tena inajugula wabu kandibu sato. Elo kufuwa wa Dick Production, inajugula, yansa suna mwe minundi jangeji. Mbwaso, kana mpano ugo kubi paka wa Jimalai. Okay, kakati, sente zaso, yali aluba mchei? Yali ya federa, nenga kulike nyimba zenja uro. Okay, sente zo wazikula mwote? Sente zo nagula mwa kataka, nemu kugula mwa kataka. Ebisele wene ngambo banka tuunde, ngule mwe motoka. Ile ni fakti ni katunda sija balimba kwenda mara katunda ndio kanyingira wale maruka ili au pajero ne baba yanta wanya pajero na zona ntizibeleka nazo oba wajira bajenda kola mulu imbara federe bisere be video jukira audio ili afurumie najukuru bokade 18 ne bisere be bokade 18 gwe muzana mfuna ate natunda alba milioni 3 nenzi janga mfuna ibivuru ebyenja ulo nanya ka sente ne ngatta nengena ne ngule motoka ne motoka yambo nyabo nyero kuvuru si chemo lya nyoku motoka ezo za yakwapo waza yanzi za mchalo naye cha mamu nenzi janga njigembera otherwise ne mchala wanga badenga jump advice mulongo oyo mchala wakabinyo nganga batana teri no manyi mwana tulude nnyo muzigo tuzimbe ngera mbera ko nyaza wise bane obera anka yo bavubuka bananga obera nga no mchala nga akuli wano togamba ntu mukaze mmala ke mirembo mukaze ono kuli wakubera ke nnyo aina cha achu sambula mugo omchalo ono omaze na ibanga ki mchala wange rudde na miaka kati 11 tulifena tulina abana basatu obulamu katonda atusumulude mchala wange bamwita mulongo abana bange family bamalayo bangu wakati bamenzi wale ku site amina kakati atulaba tuchali ku ETV Uganda osobola okutugoberera ku kibanja kya fecha Facebook ETV Uganda YouTube ETV Uganda oli wadembe you can subscribe to our YouTube channel bomalo ku subscribing anyiga akade click on the bell notification button oberenga ofuna buli video mpya zoteka yo baserebubo tugenda kuba tubakuletera lero tubadde wano ne jingosho nga tumaliriza buli nyirire lwe luyimbo oluliwo kakati abawagizi bo kicha abakusubiramu oluyimba luze tusubireyo concert mu maso eyo musically what is the program programu yange nchaba pakira kayimba ko njagala kabune buli wamu abantu bategere nti okukola kirungi nnyo n'okubeera nga benyigira mivuyo si kirungi oluyimba lwange lutegeeza ebintu bingi okukola abantu kuba ne boogenda mu Amerika olina okukola ate abantu bali nnyonyonyiri bagenda e Bulaaya banoonya ki sente ntiulira wala olimpate egamba nti nti banoonya sente ulira banoonya sente babe bulungi tonyomanga mirimu mukutobamwe muva omukisa balala bagenda Bulaaya banoonya sente babe bulungi kyentegeeza abantu bava kuno nagenda e Bulaaya nga anoonya ki sente nego omuntu wavira kuno nagenda gyatamanyi kitegeeza abayagala afune ki sente otherwise sente bane ezinyuma okuba ne sente kintu kikulu nnyo kubanga bakusaba empeke ule bakugamba nti panado wa bitaano nga tozirina olaba omuntu agukuttira obwerere okay kakati awo wenyini basista baffe bangi baganda baffe batata baffe bagenze ku kyeyo abamu bagenda wano mu nsi z'abawarabu South Africa wawa gwolowooza katugambe gye bayita e Bulaaya oba abasama nti bwofulumako eggwanga n'olinnya ennyonyi olowooza gwe mukisa gwa ssente oba walinyaka ennyonyi n'ogamba wakubako ku kyeyo
Echayo saachi kubanti nino bangenze chikubanti nino bakukola kugenda bakukola mirimo mingi nyo. Zina gena mbia miziki jani kubaka tinzini nabu pati ziwe mba denga kubaba gaga. Oleo msaji akuita mumakage nga inaba ntunga batano. E no mkubaka kasende pati. Omsaji anzilo kugama nyimbila buo mgari uwe kane kuchara uwe. Sibi no mbanga sima hivi nabia konserti za mai. Nyo bate liyo msaji kufuna dilu zinyinji nyo. Mtu asolo kuita mumakage na kubwa mirimo. Nene nyonyi na jiri nyako, akutali kumo webili. Nenga na wano waluo sende. Kwa gamo mkisa gubu, guli buli wamu. Abavubuka wa magezi chinga tumalitiza. Kwa muba tuundetaka. Katulaba abavubuka, babera nebibanja, tata ya foba, tata wali ya muwako party ye, katinga gwevozi imbye wano mutabanyi wano muwako party. Yala wezi mkuba muna agamba, kangende Dubai inkole. Abavubuka wa magezi chinga tumalitiza. Katuwa manyo kwa chivo kubera anga bakulaba tiyo. Kubera anga. Tebaba yigiriza bulungi. Kule nsongo muntu ene nawa nechobu gaga chituna mu Uganda bali itataka. Omanyo kubango usoboro kusimbe sawa zine chijanjaro mwezi gumune chibanga chikumye wono okungula. Kati ya baba ntu waba singa baba manyi ntino obugaga bulimu oba kugula mama oba kugula boda boda oba kugula mamotoka. Obugaga buline mu kulima. Era mwana mama bono ofuna time nja kulambuza ku famu yange yo utunda. Ekezi. Famu eriwa. Obutunda eriwa nokulwe miti yana wano. Nja kulambuza, nekali tunsi, nja kubalambuza, nja balambuza, mugane nzini musajja mulimi, ndi mlima, ndi buloka wa mataka. Era mugane neo bango ya gara katako, ngona kwa, siso wala gara kuno nyeza kataka, butaka mbuwebuli, tubuli no butaka. Alright, yes, oya abade Jingo Show, ngatuwa ya wayamu na ye. Wade XP, nza abada kuweleza, ETV Uganda, kindly subscribe on our YouTube channel. Yes, tubagala nnyo, mwebale nnyo kutulaba, mwebale nnyo kutuuliriza. Katumireko ku bazadde bange, abanda beyo, mama wange nafuka Margaret, nkutumidde oliawo kasanga tyawo, nkwagala nnyo mami, ne muzeyi wange musajja abamuyita Mbazira Sassini, kuchake kawo ngokirire gaba wainawo zi hotel lodge awo, ene singa emitiana, bane nkukonyeka emitiana mwenna mwenna mbagala nnyo, mukyala wange mulongo webale kunfumbira ttooke, abaana bange Taffy Dola, Tyra, beautiful and wabera on Terry Banks nozo mulide emanya ga kirode muganda. All right, thank never chali banga bali ku camera muganda ka saluti ngakuye muganda wanga be TV mwe bale kuncha zako otherwise mukama batere muno bwangumbye mwagala namwe moyongero okufuna ko okushinga ko chimuina amina.